Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu manvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota mu gaabwanda. Omulongo waswanga mu luutanso za kusabye okkalire kubanga zebulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. K'oba ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse, bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluutansozi olwo yalambulula ebikutte entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gye bitannaba kugwa kyankooto. Abatawanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu ebirala bingi. Era obuzibu bwa allergy oluusi bumukaluubiriza mu kussa, naddala ng'ayambadde akakookolo. Ebyo byonna ebyogerwa nti Ssaabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. Byonna ebyogerwa nti Ssaabasajja Kabaka yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. Alaje siwe kiri, siwe ogambye mukulu, siwe ogambye kankakuddiremu wantu simbula information. Munansonyi lwaki mbagamba akantu kano? Kubanga ono musajja watuukidde okusasula midiya zonna zimukolera omulimu. Tujja kunyonyogera mpaka lw'onooseka. Kano kade mumulogusemba tugere ku information. Ah. Oyo maigoro. Aha. Aha. Kati mukuru. Omuntu yali yagadde okubuuza. Emyaka gigenda kukoona myaka ena bweddu. Watugaati Ssaabasajja Kabaka yalwala alaje. Era afuna okusanga taddeko akakookolo. Ebiggwa. Ebbanga lino lyonna alaje akyaluma Ssaabasajja Kabaka. Era bajjanjaba alaje ky'ekibuuzo kye baali wadde babuuza naye. Vidiyo zino zonna zirimu waliwo eri mu luzungu ya NTV na zino ez'Oluganda. Twaziwadda kampuni nga Aljazeera, CNN zonna zirina information ekukwatako biki byewakola. Kati gwe bw'ojja okugamba abantu nti Ssaabasajja Kabaka akyalumwa alaje muganda wange, Abaganda tubabuliranga kiruma Ssaabasajja Kabaka n'okutuusa kati mwadde muwanga kusiza mumotire na Bibiya ne kigaana kati mwamukomezaawo. Kiki ekyamukomezaawo? Missioni kagibulira Abaganda ekyo nakyo kiggwe. Ekisookera ddala, Ssaabasajja Kabaka we twogerera buto missioni olwalemye mu Namibia ne bagaba ino gimaliriza mu Uganda okwabo okwabo obwe. Kansulenti Dr. Dana Atwine otuuse n'abaigereka Sylvia Nagyinda n'abantu abala vidiyo ze kangitandike. Vidiyo etandise kati. Mwenna Abaganda ne Bannayuganda bwe mujaali Ssaabasajja Kabaka okubanga mulamu mayiga alina kubanga avudde Mmengo. Ssaabasajja Kabaka okubanga mulamu mayiga alina okubanga avudde Mmengo. Mayiga bw'atava Mmengo guno omwaka n'obutasukka gujja, Ssaabasajja Kabaka ayinza okubanga zimbu yageze ku nta waki. Ssaabasajja Kabaka olwakomye olwamuteerako emiziziko egitakkiriza muntu yadde n'ogu agenda mulala kabeere mukulu wa kika, kabeere mulangira na Mumbejja, kagibeere mikwano gye, kagibeere ani, babulookinze. Buli kimba akibulookinze tewali. Fun enough, kibadde tumanyi tugenda kitegeera, kakibategeeze. We twogerera olwaleero, mission y'okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu Buganda yatandise dda. Ku lunaku Ssaabasajja Kabaka lwe yakomawo olwe Sunday, ekiro nginakoze omwezi 22 omwezi ogw'omusanvu 2024 Zoom meeting eyatuula ng'eyaliko Yoseriti Wahabura Tabasira Mutano wa Karekezi, Salimu Sarekisawuvuga, James Birungi akulira CMY,
dana atuine Muhoozi Kainerugaba ngane Mayiga aliko simu bawa ebiragiro ebikakali bino wa manga ku Sunday nga Ssaabasajja Kabaka abolenda kikatono nyo atule bagamba yes mission efudde jitubati ino jimaliliza kati tunajikolera waka efe bino byele byatulawo nga Ssaabasajja Kabaka alandinga nibatekawo restrictions taina muntu yenna agenda mulaba ekyo gwoba olina muganda wo nga mukwano gwa Kabaka asembirira Kabaka akola atya mubuuze oba ina access ku Ssaabasajja Kabaka yensonga lwaki mu statement 3 eya juju yayogedde erimu restrictions nti wali Ssaabasajja Kabaka egenda mulaba currently oba gye bunjako is seized off Mayiga n'akiddamu mu press conference yakoze ekiro kyennyini ekyennyini n'akiddamu mu press conference yakoze nga aliye mmengo n'akiddamu teri agenda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka ne mu misi Namirembe tagenda kulabikayo kubanga tebaagala public etegeere baagala kyebaagala mukimanyi mumpulirize bulungi nnyo Ssaabasajja Kabaka bagenda mutta mu nzita eyekika ekya waggulu nga bagenda kukozesa eddagala lye lyennyini lyabadde akozesa bamuteekeremu eddagala eddagala lifaana lyennyini ne nga ligenda mutta mpola mu bino bye bagenda okugamba bajja bagamba nti Ssaabasajja Kabaka yafudde cardiac arrest oba yafudde body organs failure Misho yeno yakwasiddwa Dana Atwine. Ne Dana Atwine kyenategedde kuyagambye nti nze kansigale emabega. Tugenda kukozesa bantu bennyini ab'omunju. Tugenda kukozesa bantu bennyini ab'omunju bagenda okutuukiriza misho yeno. Misho yeno egenda tambula etya. Sylvia Nagyinda Ruswata obadde mu America okumala ebbanga ndoza lya miezi nga gumu kitundu kw'ebiri. Ng'oli mu kulya ssente z'oyagala. What a coincidence nga wakomyewo. The denga Ssaabasajja Kabaka agenda koma. Njala tegeza baganda. Ndi omukyalo ono obuzi bidolwale wagobata dewo. Yabawera ku sekere Ssaabasajja Kabaka omulabirira n'okumuwa eddagala. Liri lyembagambye Dana Atwine lyavudde nalyo ku semwayi. Libagenda okuwa Ssaabasajja Kabaka azikire empola. Baagala bagamba nti mu abagenda okwekalakasa mwalemesa Ssaabasajja Kabaka okufuna treatment yafiridde waka. Nkiddamu. Bagenda bagamba mwagala Ssaabasajja Kabaka okumala eddagala lye ni muvuleme treatment yafiridde waka yafudde atya either body organ failure oba yafudde cardiac arrest buuza Mayiga omuntu agenda okufa cardiac arrest oba body organ failure gwe mwagambye nti yaganye eddagala lye oli bamugobye yajidde ku medical stretcher yajidde mu ambulance nga bamutadde ku stretcher is well off ari bulungi nyo just musirize off all communications ne mu blocking abantu bonna bayino moto kako moto kize mission ya mwe kibula mmoga ino kuleka mu komo public teri muntu yarago mugenda kukiza ku accessinga Kabaka Sylvia Nagyinda Ruswata mama nkugamba ekigambo kino wa manga amanya gange ezerumbuye seta go manye mission je bakuwadde kwata air ticket yo oddeyo mu America okole business zo ze wali okola previously. Kino mbadde saagala kyogera naye kyankyogere. Nabagamba ko nti omukyalo ono baayawukana dda ne Ssaabasajja Kabaka emyaka 15 emabega bw'eddu. Bale tebakibagambangako. Nkibagambye. Ssaabasajja Kabaka baayawula dda ne Nnaabagereka emyaka 15 bw'eddu. Mubalaba ku mikolo kubanga Nnaabagereka ajja ku mukolo ng'asasuddwa cheque okujja okubeerawo in presence emmotoka balinnya zanjawulo basinkana ku mikolo era buli omu avaawo bawukananga baaliko yensonga lwaki ne video gye mwalabye ku live omukazi we tiyalabye tuwalabyeko nga awahanga mubaawe obanga basseewoko n'okuseka wadde n'ekimu kati gwe bataddewo amalirize mission nti disguise nga wamu eddagala erifanga liryayira okumira ninga eddagala lyanjawulo nnyo bamalirize Ssaabasajja Kabaka. Boba uri nga information yempa ebalumi ebitwe Mayiga oli professional lawyer ne government enaba lawyer munzigule ko musa ko information yefumya ku mulawa Ssaabasajja Kabaka I'm ready to face the charges ninga byenjogera bitofu bemba temwagala kuta musajjo muleke abere access ku bantu be
yefunde abasaba mulabirira n'abantu access abantu bamutuukeko. Why are you blocking people from visiting His Majesty Kabaka of Buganda? Sabasajja Kabaka bayawukana Nagginda emyaka 15 weddu emabega bajja kubikola okuba nti Sabasajja Kabaka is a gentleman tayagala kulaga public nti waliwo ekintu kyonna. They separated 15 years ago. Nagginda asula walala, Sabasajja Kabaka asula walala, basinkana ku mikolo. As simple as that. So kati kuba mutaddeko ajama disamission. Munzigule ko musango. As long as witness wange yenyini yenyini atego mwagala okutta, as long as witness wange yali badde mu court okuwa obujulizi atego mwagala okutta. Mayiga gosa sura na jinda check zajira ku mukolo mumu wakati wa milioni 2 kusatu mu mukolo wajja ko Buganda. Katika ambiogere. Bwemba tamwenache mkweka nga mission siya kuta Sabasajja Kabaka ngako ya akadda kati. Mumuleke. Awele openi mpubliki. Buli muntu yenna arudo kula ku Sabasajja Kabaka mikwano je. Abala gira naba ambeja. Basava. Abama saza. Abakulu wibika. Buli mwa gendare Sabasajja Kabaka. Ne wabanga atude mita za atano nga akateva akatadegia maskinga. Atude na abantu wena yogere nabo. As simple as that. Then the moment you come out, you start blocking each and every person. For medical reasons, kaba katagenda kulaba abantu. Oh, whoa. Anu, waniko muvuga reverse psychology. Tumugenda kufuga mtu wanu itu ya reverse psychology. Echoto chigani. Kubaka waka wiyada kumo, ya zata ambula. Very healthy. Ngari happy. Katimumu, mumu sitting off. Temuagala mtu ye na musinka ni mtu ukiriza mishoni. Era ndegedeko ntimuina sente ze mutambuza ku ministry media, ku social media, okwa bloggers, okutandika okubuuza abantu bazaako ki. Ntulwaki mujolongo Obuganda. Era in case mugenda kubera force okuwandika ebipapula ebivumirira abantu abeekalakasa kuba Sabasajja Kabaka nga naye kamwakaogera muntaddemu erinnya lyange. Kiro kaki bagambe amanya ga enzira ombuye. Ndi muzzukulu wa Rumbuye. Nzikibwa Ttanda Kiwamya. Ensibuko yange Gomba Busoro. Sisobola kuva mu Sabasajja Kabaka. Kubanga mu kirayiro kye nnakuba ng'Omuganda nti wendigwa waligwa. Ndirwedde okumitinga criticism, abuses, necho nacho nechija. Lwaki nituke ukamuguru karunagate musajja guwa luwa kuwa musajja oyo. Nchidamu. Ndirwedde nyo okuira omubiri Sabasajja Kabaka. Lwaki Katonda alinsalira omusango nti nayagala nyo Sabasajja Kabaka okusinga n'abaana bamuva mu ntongwe. Mauli ya mwagenda gasa sura gogele kuba antuba demonstrators. Wawudu waide wachikola. Gogele kuba bloggers ngamba malishinga. Muteke wawa imbi mawesende wakube njimbe zivuma. Ezi condemninga. Na ye I'm ready for each and every criticism on social media. If it means to take my life, I'm ready for it. Antu nzendu wa mwagari ya tudeka fome gurama. Nenga atebu ndakuzo mwezi sato mwezi ugomu kaga. Mugi nane mula ambula kwe na mugongo. I'm ready for that. Sisobula filu wa mwese. Sisobula filu wa mwese. Nisobula filu ya Sabasajja Kabaka. Icho chidamu. Chona chona cha mupulani ze. Okutambuza charo kuchalo. Ntilumbu ye mubi. Yes. Ndi mubi. Na hindi yade kongo mubi omweru. Siri mubi muduga vunyo. Ekirungi nnyo nti abantu abatamanyi kati bategedde kye kitufu kya byonna. Ompuya bulungi nnyo natandika olutalo ne myaka 4 emabega nga teri antumye nalutandika nga nze nkyawulimu abantu batwegasseeko. Kyonna kyonna ekijja ngenda genda nakyo kubanga Sabasajja Kabaka waatali Abaganda tetuliiwo. Teri agenda kuba na ttaka, teri agenda kuba na mirembe. Mukitegedde, I'm ready for that. Maigane was spending obulima wabono obutunda for
babu itabatia no notundo ulimao for transplant ngo yakala sentence bwani sarumbo ye polisi nkusaba ziteke mo togenda kumpangula wano ku social media ne ku mainstream media ne wona togenda kufafaga na kati it's a open battle kubanga sete wazitambuza no sindika no chiri wachi chivuka chikola kumota chibaita bule wachi wasizo mokazi chiri ku social media tichimanyi na mbosimanyi mwana ya protocol kuchisa what protocol is not a culture tulina culture kati goyei to muganda bule ngatumanyi na culture mo protocol aba ino kujja njaba kabaka bajaje fulu kabaka bajaje abataka bibi kama ino kujja njaba sana sana kabaka na bazana babili na basomese kati goza mbale protocol mbona jinda wali kwa hiyo kwa miaka 10 msimai kati kiro bamo goba da junju amazenya kwa kata na bachitawe sar agnes naba wiki as agnes naba wiki yabaddewo bamo baya ukana wakumana sana sana kabaka asomulo kula gakasima yilo lengachi sana sana kabaka muongereza yakulanga muongereza no muntu gwagenda okugana okuingira no gwagenda okugana okuingira mungeza kutira ka breaker plastic smile na kusekera ninga agetto genda kuingira bayina kino kanchi bagambe kabaka abaganda rale mwena mutepo okubiri ye mosajja asobola okula ka smile ne bo reversing a smile ye etegeza kirala kubanga yatendeke bwangereza toli sanga mungereza nga agenda kutta obokku mechi ntunga munyivu no abera very happy nyo okuwa impression ta chagenda okuko niwa bata kuyedde ekyo ga muntu tachimpata tanga nyo mutima mulungi so chonna chimwale kuchisawe nga smiling about those people he knows exactly who are those people nebichi bagoberera muchitegede kati gwadde lobuza smiru byagenda kubagira kuzaku ngira kuzaku nyoko ne mwanyoko bagende yemu mpenja muzaako ne kulasa basanya kabaka each and every criticism ne muna tuzo chikola Buganda ne muna yita bazige ne muna yitani ready to defend saba sabya kabaka kubanga muganda mu defendinga mwabadde happy nyonga bachimezo ko nyo mtu akubuzwa dosa nyo kila chicho bade tulwanira kati saba sabya kabaka kwa raivo wabanga yasekeredde abantu bano ne muloza ngu he was very up about them bambi chino bachi mutendeka musayi kubanga giyakulira echo kusanyukira omuntu yenna in any way possible kubanga tebagala kulaga bantu nti gundi munyivu oba gundi muchamu kasoke mbera ka video kano Akurazenti, he's very happy, but achina munda, achikuraza kufesi. Na yo wenkwezi, ngati selo unyo, kumange chiba itama kwe kansamu. Neka waka akuraza ka plastic smile, na aseka na avo. Tase senti, wawa dila uli enough, wawa ina nechikura cha. Na yuna, sisari mbugira, sisi very happy, nenga munda musi. Chenja gado baso nesa, oye saba sanja kabako mutendi, kumwe chitegende bulonji nyo. So kati ya utufu dewa. Kati banyamu neba sebo. Omwani mugucho aligu amanyi nyo. Ogokulwa na saba sanja kabaka. Na yenze, nganzo omuntu. Nala antuwa wangala saba sanja kabaka kuluwa Uganda. Tugenda kuwana. Ngafundi kila switching. Yes, saba sanja kabaka muntu. Era, na ye manyi alina obunafuwe. Murijimu ya Museveni. Ea tulugunya chitawe. Yenkola yemu ya mutulugunyamu ngayita ku bantu abamwetolodde. Nkimanyi eri abantu bagati Ssaabasajja Kabaka asiise. Ekyo kituufu. Na yali n'ensonga lwaki asiise.
Echo nsaba wali aye mugulunya ku kintu echo. Muganda wange. Kozesa kyonna kyolina ekyokulwanyisa tukirwanyise. Tubiraba amadda. Gye tokoma okulwanyisa omulere Museveni. Lwe tuwonya Ssaabasajja Kabaka. Nga tebannamutuusaako bulabe. Naye nga Mayiga akyali emmengo, Kabaka alina okufa. Nkidda Mayiga nga akyali emmengo, Kabaka alina okufa. Kubanga emission gye balina bonna. Naye nze ku lwange, wendi wano. Nange embeera ne binyiiza ne nga te Ssaabasajja Kabaka lwaki tayogera ku kino. Ne ngamba nedda, gwalabyeko y'omwana, ebyaliwo nabisoma, saagala bituukirire. Nze ndi musanyufu lwakuba saajubireeti, nze okuba nga badde musanyufu. Kubanga yakomyewo okwabwobwe, kyonna ekiba tulwanire wano, ne nga Mayiga akyali emmengo awo, bwe yali ayagala Kabaka yenna kimanye nti Ssaabasajja Kabaka tasobola kubeera nga Mayiga wali kubanga, already yamubulookinze dda okubanga alaba abantu bonna. Tuswikinze. Mention Mayiga ve emmengo. Abaganda bagamba nti nno olwattabaze nalumanya. Wabuuza wakolawo ki? Olwaleero Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera gye yalimu. Abantu bagikuubidde enduulu okumala emyezi ena beddu. Ssaabasajja yali yatwalibwa mu ggwanga lya Germany kufuna bujjanjabi. Bwe yaggibwa e Germany n'atwalibwa mu ggwanga erya Namibia ku bukake. Okutwalibwa e Namibia, abamutwalayo balina menshoni yaabwe nti afiireyo. Bamutwalire Namibia afiireyo. Abaganda kyabakuba wala nnyo nga mawulire ago gabagudde mu matu. Baatandika kaweefube ow'okubanja Ssaabasajja Kabaka aweebwe eddembe lye. Era nga bagamba nti lwaki Kabaka atakomezebwawo waakiri e Buganda. Bwe tuba tusobola, tulina abasawo abasobola okumujjanjaba ne bamujjanjabako. Bwe kiba tekisoboka, ne bamutwala mu ggwanga erya Germany oba mu ggwanga erya Amerika n'afuna obujjanjabi obusingawo. Abakulu baatandika okwogera mafuukuule. Bagamba nti mwaba byogera temumanyi kye mwogerako. Ssaabasajja okubeera e Namibia mulamu nnyo era yagenze kuwummula mu buwummuzi. Abaganda ne bagamba twagala Kabaka waffe tumulabeko lwaki awummulira Namibia. Lwaki tajja n'awummulira mu ggwanga ly'e Buganda nga naffe tusobola okumwakisa esinga. Bwe gutyo Abaganda basinzizza amaanyi era abakulu ne basalawo nti owaayi omusajja akomezebweewo kubanga ate bw'afiira mu ggwanga erya Namibia kijja kuba kirala nnyo. Okulya nti omukulu ataafiiridde mu ggwanga ly'abali abalala gy'atalina buvunaanyizibwa. Waakiri enduulu ekubiddwa kijja kuteekawo ekifaananyi ekibi ku ggwanga erya Namibia. Tumukomyewo mu ggwanga erya Buganda mwasinziira okulamula. Bwe kiba kyonna ekibaddewo tukimukole ng'ali wano. Abaganda bajja kuwulwa kye beekwasa. Obusungu baali badde bateeka ku ggwanga lya Namibia bajja bujjawo bakkirize nti waakiri naye alina ensobi ze ng'omuntu. Bwe baba nga alina ebyamusobako, afudde naye afiiridde mu ggwanga lye. Abaganda baawangudde omulundi ogusooka nti kakati olwaleero obuwanguzi buli ku sayidi yaabwe, kubanga basobozeseza Ssaabasajja Kabaka waabwe okukomawo. Naye mu kubeera nti baawangudde oluwangula olusooka, ekyo tekimala. Tukyalina okulwana okufiirawo kuba abakulu basazeewo nti bamuttire mu ggwanga lye mwennyini. Basazeewo oluvannyuma lw'okuba nti yakomyewo, teri muntu n'omu agenda kukkirizibwa wadde okumusemberera. Wadde okumulabako. Naye nga ate ffenna tukimanyi bulungi mu nnono nti Ssaabasajja Kabaka alina kasujjulubinga y'aba alina okumukolako ku by'obujjanjabi bwe. Kabaka kyonna ekimutuuseeko, kasujjulubinga yavaayo n'akebeera embeera ebadde etya. Bwe ba yeetaagisa okutwalibwa ebweru n'ayogera ne bekikwatako n'afulumizibwa. Bwe kiba kyetaagisa kujjanjabibwa mu Kiganda era ne bakola omulimu ogwo. Kasujjulubinga naye yennyininnyini takkirizibwa kumanya bikwata ku Ssaabasajja. Naye bamulese ng'omuntu omulala yenna, bamubuulire bubuulizi bo abamuli ku lusegere nti kati eno y'embeera eriwo. Omulimu guno Abaganda ffe tulina okugwekwatiramu. Nga bwe twakikuttemu ne bamujja e Namibia, tukyalina okikwatamu. Bamujjanjabise ng'ate bamujjanjaba mu nnono, nga bamujjanjaba mu mateeka ku abo baani abateekeddwa okumujjanjaba. Kugambye nti Kasujjulubinga yalina obuvunaanyizibwa obujjanjaba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kasujjulubinga olwali tamanyi bikwata ku Ssaabasajja nga naye yennyini akugamba nti nze lwe nagendayo okubuuza embeera ye, Mayiga yanfuba otula misinde. Twebuuza nti kakati Mayiga alina obuyinza bungi nnyo okusinga obwa Kasujjulubinga. Abo Baganda basinzidde ne bagamba nti bw'aba Mayiga obuyinza abukiza abalangira n'abambejja, bw'aba obuyinza abukiza abataka, bw'aba obuyinza abukiza Kasujjulubinga, kale ave emmengo, kyonna ekituukawo tuleme kumwekwasa. Naye ng'akyali mmengo, kyonna ekituuka ku Ssaabasajja Kabaka wa Buganda
Mayiga yagenda okubanga yavunaanibwa kuba byonna ebikolebwa ku Ssaabasajja Kabaka abali mu lukwe baluyisa mu Mayiga olw'okuba bakitegeera nti kati ye Katikkiro. Bo balaba nti Katikkiro alina obuyinza obungi ku Kabaka okusinga abantu ab'ensonga omuli Abalangira n'Abambejja omuli Abataka ba Buganda. N'olw'ensonga eyo Abaganda muteekewo embeera ebanja Kabaka wammwe abantu basobole okumwakisa essinga mu nnono. Abasobola okumulaba nga bwe bateekeddwa okumulaba bamulabe bamulambuleko ababuulire ku biki byabadde ayitamu ate nabo bamuwe ku magezi ku butya bw'asobola okuyambibwamu okuvuunuka kino. Tuswikinze kati tugenze ku general information oba ku politics kati. Bwe tugenda ku politics kansooke mala okuyisaawo information eno. Sente nyingi nyo ezitambula ku mutimbagano nga Anita Among'i, Mpuuga ne Mapuuga ne NRM basasanya sente ku mainstream media, ku social media nga basasula abantu okulumba Luke Omtiegyewale Ssenyonyi, okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu n'okulumba blogger abalemedde ku nsonga mu meeting eyatuuziddwa olunaku lwa jjo. Eno yabadde internal meeting eyatuuziddwa olunaku lwa jjo ku Papa Po Adam Ssewanyana ng'akuŋŋaanyizza ba TikTokers be bayita ba Pro Mpuuga abaatudde nga basasuddwa ensimbi okulumba Joel Ssenyonyi ne mission ey'oku blackmailinga Joel Ssenyonyi saako ne speaker wa Kampala City Capital Authority omukyala Zahara Luyulika nga bagenda balumba mpaka kuwulira bubi nnyo olw'ensonga nti bamanyi nti ono tawagirirako ddala Mpuuga naye wa Kyagulanyi. Mukulu Alan Ssewanyana wannawooli weeyitanga musajja wa bino ng'okyakola ku Top TV era nakuwulirizanga nnyo ng'okola sports naye kye ssaamanye nnyo nti enkweze ngezikuwunya mu nviiri ezo enviiri ze ezaamunyerere. Kye ssaamanya nti bw'oyogera nga ng'oluma amanyo nga tuyatira bigambo ssaamanya nti ezo zaali mpisa mbi na nkwe. Omuntu yali ebuzza Ssewanyana twajja tukwogerako de wano nze nakwogerako nga bantu bakumanyi mbaga nti oyo mufu era ne mbagamba okumukwata ne Ssewanyana yali nyo Ssewanyana omukwata ne Ssegirinya Ssewanyana yali nyongereza oba yali mulabirizi eyali agenze okufumbirira Honorable Ssegirinya Muhammad ng'amufumbirira ebigambo mu kkomera akkirize emisango aveyo ayogerera watu nti President of Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yali mastermind w'ebijambiya byonna ebyatemwatemwa abantu e Masaka era Ssegirinya n'amugamba kikafuuwe sisobola byogerayo kanvundire mu kkomera kyekyatwaza Ssewanyana. Ssewanyana ono baava mu kkomera era nga bali mu ddiru yaabwe ne mukoma we Mpuuga era yabajja mission mwagira sigena kuddayeeyo era omwami ono sente abadde azifuna okuva mu state. In fact yava mu kkomera nga yali afunye sente ezaali wakati w'akawumbi kamu n'ekitundu. Ssewanyana yava mu kkomera n'akawumbi kamu n'ekitundu ake sente y'ensonga lwaki yava n'akola emikolo egy'enjawulo n'agula n'amaka amapya buli kimu n'akikola ali mu good life. Sooka weebuuze mukyanga bava mu kkomera nakola obubadyawo ngaosimayi mulwadde nga lesi mulwadde teyagenda na Bulaaya yasigalawo. Omukulu oyo munne n'alwala n'atuka okugenda e Nairobi abantu bonna bagenze e Nairobi ne sipiika n'agenda Ssewanyana agenda yagana ogenda okulaba ani yagana ogenda okulaba Ssegirinya Muhammad kubanga Ssegirinya amanyi bingi nnyo ono bye yali amufulisira okukola ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati mukulu Ssewanyana tetwagala tumalire budde kama yakuyamba Kyagulanyi n'akuwa kadi n'akuwa obuwagizi bwe n'oyitamu tetwagala muntu yebuzabuza nga afukaana abantu gonna amazzi. Mukulu yogerera olwo muntu tokyali wa Nuupu ogende either ogenda independent oba ogende mu kibiina kya Nuupu ogende mu kibiina kya Mpuuga ekya PPF kyemwadde muyina okulonchinga olunaku lwa jjo nekibalemerera otuviire mu Nuupu n'okukozesa atayazi na kino kyennatu otuviire ogende. So mwenna mugenda kulya ba bloggers aba TikTokers nga sente zino zasasuddwa omukulu Mpuuga
ne Anita Amongi okubanga bakole mirimu jejimu era mukowe yelimu nenge ndabatu wala speed mujja chuta mukowe yelimu omvubuko ono gwe ndabalaze jo gwe twabalaze jo dindubo wa sava yiyabadde emabega w'okusula bubizi era kamera za feza moko tenga ali ku kitebe ne mu video gitufunyeko nga confessing okuba nti yabadde mabega w'obubizo omugendo tegira ntondo bamusindika nga machinale kulumba na kusanya fere tugenda kufaya uli kimwachi kwanza kubanga tumaiti ali ku nkomerero ya ntanaye wabula kyesaagala mwerabi njagala mutu nyo video byengendo okusokuzanya eringa ayogera nti yabadde mukakodi okusindika embizi mutunole facial expression yanabagati omusajja ono aliko ARVs abakazi be yakasiga obulwadde sibumanyi bungi ngalo n'omuwala we yagenda ko naye South Africa nga yakamala okusoma n'aleepinga nga omuwala ono naaba n'amusiiga siriimu South Africa information nagifunye bulungi nnyo so mwami ono mulwadde buli kyonna kyakola akikolanga he doesn't care yatuuka n'okutta girlfriend we kyakunzire Borin guyatta n'amala n'amuziika n'olubuto. So it's not a surprise. Naye kati is a state machinery tachali nti alwanyisa kibiina kya Nuupu wabula akola character assassination ng'akola government. Wulira wano yaddala bikidde okukitebe then muulye ng'agamba nti asudde obizi. Naye nkugamba muvubuka gwo n'otera okkubwa nga si politics yakkubwa. Wabula ebigambo wayogedde mu kavideo nti mwe mwasudde embizi n'oyogereramu amannya g'abasajja baddu ba Allah nti babalese embizi abantu bagenda kukuba ekigenda okukubya si politics wabula kumanyira baddu ba Allah nti basudde embizi zireeta ku ki ku kitebe kya Nuupu mu bintu byonna byokola ngenda kusaba jjamu eddiini ddamu eddiini ya Allah okozesa amannya g'abaisiraamu nti balese embizi ku kitebe ekyo kikyamu nkugamba mu byokola byonna jjamu eddiini y'obuyisiraamu jjamu eddiini z'abantu kola bintu byonga omuntu muwulize bulungi nnyo wano ng'ali ku kitebe ali mu kubega yadda coordinating na bagendo slobezi kati mule kitwita self confession nga confessing ake nyili nti yabadde babega abantu basudde obubizi aja simanye yeita motive kasagambu yakoze chamanyi nyo kundi codinga chaze nga muzimu kubabo nabatide nga banda badi wali nazinga kase era nazze wongo wa mauliro kakasa ne kamera ndabadde nayo ndabire ddala nti babalete de chemisa na chembizi bade twagala kireta kumacha awulira ne tugenda okulaba abudala kiwanuka zene tubusuulawo bana ne tubukuba ebifaananyi abo abaana abaakoze omulimu ogwo Kasimu ne Jamaada mwebale nnyo ababuleesi nabo baabadde basiraamu Kasimu Jamaada Muzafaru mwebale okubanga mwakoze omulimu ogwo kubanga tukakasa wati basobola bubba kati kitumanyani yabujjawo okubutwala Kampala mujaji nyumire jabba nyumira yeita professional journalist oba investigator mu normal senses nga tetuli mu politics tosobola kuddira amannya g'abantu bomanyi nti bali kabwana ngo n'ekiso kyoyogedde n'ewaga nti baleese obubizi buno ku kitebe kya national platform ng'oggyeko ebyobufuzi abantu banaatera okukuba nkiddamu onootera okukubwa wandikoze ebintu ebirala byonna n'otazanyira ku mannya g'abasajja abaisiraamu nti baleese embizi ng'obuulya banaatera okukuba ekyo kyo kikugambye onootera okukuba naye nga bakubye si bannabyabufuzi wabula nga bagenda okukuba kutandika kumanyirira abantu batakuliriko buzibu nga ggwe bayingiza mu bintu byota kankabaddemu aja simanye yeita motive kasagambu yakoze chamanyi nyo kundi codinga chaze nga muzimu kubabo nabatide nga banda bandi wali
nazinga kase era nazze wongo wa mauliro kakasa ne kamera ndabadde nayo ndabire ddala nti babaletedde ekyemisa na kyembizi baade twagala kireta kumacha ne tugenda okulaba budala kiwanuka ze ne tubusuulawo abaana ne tubukoe ebifaananyi abo abaana abaakoze omulimu ogwo kasi muneja maada mwebale nnyo ababuleese nabo babadde basiraamu kasi mujamada mzafaru mwebale okubanga mwakoze omulimu ogwo kubanga tukakacha wati basobola bubba kati kitumanyani yabujjawo okubutwala kapa onote banatera okukuba mukoweri erimu nga ndaba okugwerera otandise okugwererayo olwaleero bakulabyeko mu bitundu by'emulago ku business center ngaosinkanye abasajja ba state house naba SFC nga muyina mission gye muliko ya olabiddwako emulago ku business center ngaosinkanye abasajja ba state house ku mulago business center awo webatera okunywera webatera okulira ennyama neso ne bia kazanye information eno mugitimuwulire emotoka mwabadde kati yazivuga motoka za state iye motoka mwabadde eyo pulado mwabadde eyo pulado mwabadde nadduka n'agenda tugenda mpola kati vino vide yengine kuzanya meeting jaba demu na basajja ba state munado zabale mu Kampala mulago wano mumanyi wo bulungi nnyo eyo meeting wala dena abasajja awo tugenda kulwawo awo baddewo era ensi ekulabye awo badde awo badde badde bagezaako kukwata bakufune n'odduka emotoka gyemulaba ginyiriwo wa saba yagirimu yagirimu eyabadde mu meeting wano n'abasajja ba SFC babadde mu meeting nze geto komanda ngeza okutuuka abampise ntuse meeting eggwa nena obutebe ngenda bubalaga erimu kaginirwa wa saava eyo emotoka gyemulaba eyo sente yazifunye zeze z'okukola propaganda ku Kyagulanyi kukola propaganda ku Jowero onabadde atambula ku bodaboda danale n'ekikumi so omukulu oyo banaatera okukubwa kati kuba kayingiridde eddiini atandika okuteeka mumanya g'abayisiraamu ojja kiwule wuuyo gyemulaba dinirwo wa saava yagirimu yagirimu eyabadde mu meeting wano n'abasajja ba SFC babadde mu meeting nze geto komanda ngeza okutuuka abampise ntuse meeting eggwa nena obutebe ngenda bubalaga erimu kadinirwo wa saava eyo emotoka gyemulaba eyo olright nza mutegedde kati emirimu gy'akola nali nabagamba dda ati mukozi wa ISO awamu nga muwakana nza mutegedde bulungi nnyo kati tuvudde waawo nga bwe nabagamba nti Kisawo Vuga yafuga eggwanga nga Museveni ddame era amaliridde bulungi nnyo okuba nti Northern Uganda agijjuzaamu abanyarwanda ssaako n'abasajja b'Abasudan n'Abasomali nga olwaleero Kisawo Vuga Salimu Saleh ayingizaawo endogoyi ze bayita kamero eziwera 10 n'azingiza mu kitundu kye bayita Aswa nga endogo zino zize nga Salimu Saleh ng'ekigendererwa kye kyakuziritamu Aswa ateeke ranchi ye abe ng'asobola okuba nti ateekawo entalo z'okuba nti atwala amataka gano okulwanyisa abacyoli ne mu apa nga akuuma abalaalo ssaako ne Karamoja mutegedde bulungi nnyo era bino bimu ku bifaananyi bye tusobodde okufuna mu nkola eyo ey'okuba nti omusajja ono ayingizaawo endogoyi oba ze bayita kamel olwaleero mu bitundu by'amambuka zeezo ndogoyi ziri
tululukulana zize ziyingira mu Northern Uganda ngagezaako kuba nti atwala ettaka mu Northern Uganda zezo kamero zaaleese olwaleero muzira bulungi nnyo zibayite endogoyi zino zonna ssere zaabu wa musolo oyo mwami zayonoona ngagezaako okutwala amataka go mu Northern Uganda muzira bulungi nnyo ssere zaabu wa musolo. Zizo kamero. Muzira bulungi nyolo izo ganti. Haa saa zilabie. Echifane. Zino drone zuku vila wala baba. Nendo uza uchifane nchiri kiri yosoro zete gereza. Ezo nasari musare ya zireso wale ilo. Na zingira. Kupa kuno kuwari. Nemu sivyo ni kuwari kati. Kutoba kulimba the information kwa jidaba. Bajidaba. Haingi zao trailer. Ezo kuwanti agenda kutwara ettaka. Mu northern part of the country. Yenga akora omulimu gwe ogw'okweddiza ettaka lyonna.